Abatu soka babiraba ngisosolya bwatafa atuka kulyengedde ne mwana mulenzi Shafick Kiwanuka bwakunyumiza olugendo lwe olumutuusezza ku Nnantameggwa bwa Africa mu kuchanga ebikonde mu buzito bwa heavyweight wa maggwe n'olukokolo simba. Shafick Kiwanuka ng'atemera mu myaka 28 egy'obuvubuka, emboozi ye agyetoolooleza ku muzannyo gwe yeesomye okungulamu amakula ameereere nga bwakujuliza n'olulwana lwe lwayolekedde mwagenda okuttunkira n'omunnansi w'eggwanga erya Argentina. Olugendo lwange olw'ebikonde natandikira ku Kampala Boxing Club, gye mumanyi nga Kampala Boxing Club KBC, eri awo ku Nakivu Road mu Kisenyi, Kampala Central. Ndi mwana wa mu Kisenyi, Katwe Mengo, straight, killing machine. Era nabera champion wa Uganda emirundi esatu mu buzito bwa heavyweight. Nenchikirako timu y'eggwanga, nengendako e Burundi, nengendako e Congo Brazzaville, nengendako ne Tanzania. Nensobola okugyeterako medali. Naye kati nataninga professional killing machine. Now I'm a professional heavyweight champion of Africa, WBF. Era kati nataninga professional nina fight satu. Eza professional enegenda kubera yakuna. Bwaba atandika emboozi agisimbuliza kukweyogerako kikyali era gwe abadde tamumanyi kalira. Olw'okuba akaliba akendo okalabira ku mukonda Kiwanuka, emboozi ye gye nnina yonna etambulira ku muzannyo gwa bikonde okwoleka nti ekitone kyalimu kuva dda. Olw'okuba ensangi zino ebintu bikyuse nnyo ate nga batugamba nti ebivaawo tebyenkanankana, Kiwanuka ekyo tekimuyigula ttama era naye akijjukiza nti awakula ennume tewakula emu. Tugenda biteka ku mutindo gw'enjawulo oba ku mutindo gw'ensi yonna, kubanga ffe abazze new regime tulese ekifaananyi kirala. Ab'ebikonde bali bamanyi bayaaye, naye ffe kati ab'ebikonde abaliwo tusomye, ndina ku International University of East Africa. So tulete ekifaananyi kirala, abazadde abali eyo bakkirize abaana baabwe bajje mu bikonde, kubanga we are new generation, now we are new champions. Naye nno okufaananako ng'abasinga obungi mwattu ne Kiwanuka akugamba wadde yaliko era ekintu akiwanise ng'enjogera y'ensangi zino, akkiriza nti waliwo naye be yeegomba era abaamusikiriza tumuwe buwikadde. Bwe nasinga okwenyumiriza mba muyita Sura Segawa. Bwe nasinga ng'olabiraka ku Kampala Boxing Club ate nga mwegomba nga kyali wange ate. So kati ebweru w'eggwanga nasinga kwezumiriza nnyo mu Lennox Lewis. Lennox Lewis yakuba Tyson Jab ng'eringa ekiso. Kati ku mulundi guno killing machine bannaaye gye njagala mbalage mu muyina wano heavyweight height yeeyo ndi 6'6 nenkana ne bali abasajja. Ekitegeeza nsobola obbala bisa ebiso bisala. Kiwanuka, mbadde sisobola kumuviirako awo nga simusoyezza ku bibuuzo bikwata ku lulwana sinzuggu mwagenda okubbinkanira ne munnansi wa Argentina ku ntandika y'omwezi guno. Chris Sumption omu South Africa, Tanzania. So kati enegenda beera yakutaano kubanga nakola ne draw n'omu South Africa e Tanzania. Kati egenda beera yakutaano naye mbasaba mujje mbungi bannaye abawagizi ba Uganda bannabitone mwenna abaagala omuzannyo gw'ebikonde team killing machine mujje mbungi ebiso bisala ku mulundi guno nga 8 July nsobole okwesiba omusipi gwa Intercontinental. Killing machine nga bwe bamukazaako emboozi agiwunzise akunga bannabyamizannyo bonna okusigala ku mulamwa bakimanye nti omweyogereze takusuuza kayanziko. Obubaka bwenina sibugenda butwala ku saidi y'ababikonde bokka wabula bannabitone mwenna, mwana mukimanye mbu musobola era mubeere n'obugumiikiriza ate mubeere n'okukkiriza ne disipuliini kyekisinga. Tubeere ne disipuliini eba ejja kupaasingira akajja kutuuse wala. Team killing machine kyenjagala obaka kasaffe ebiso bisala. Bitonotono ebikwata ku Shafick Kiwanuka muwanvu awezaako futi 6'6" ye Nnantameggwa wa Africa mu buzito bwa heavyweight era ng'aluubirira kuyingira mu babbingwa b'ensi yonna mu buzito bw'abakirimaanyi. Emboozi tebankadde aginyumyaye agikaddiya, bw'etyo emboozi ya Shafick Kiwanuka teggwa malojjo. Tusinkano olundi mu mboozi yaffe endala ey'ebyemizannyo. Saikasi ni Sekalala, CTV, enjuba egolobye.